Bana Uganda, buli omu gyali, nkusaba weebeeriremu. Era kino kimanye nti wano we tulaga, tugenda kufa. Bana Uganda wano we tulaga, tugenda kufa. Kubanga nnakyema lya Yoweri Kaguta Museveni kati, yafuuse omusolo omusoto omukweko, afuuse enswera eyokeddwako akasana ate n'ekuwa ku muggo. Kakati mutamufu nnyo, takyatweguya nga naffe bwe tutakyamweguya. Wano nno we mpeera ka warning kange eri baganda bange ne bannyinaze, ebifo ebikuŋŋaanirwamu mu byewale. Kubanga kakati eyo ye target ya nnakyemaliro okkuba, akiteeke kuffe abannuupu, abantu ababeera mu butale mubeere beegendereza nnyo. Abantu abapya ababayingiramu, abantu ababeera mu zi bus park mubeere mwegendereza nnyo. Abantu abatambulira mu bidduka mwegendereze nnyo. Kubanga nnakyemalira kati mutamufu. Tubadde tukyali kugwandiga ekoze ate embuzi ne batugambe wemmense ebirime. Tubadde tukyali kugwekkoma mboga mu mbizi ate kati olwaleero, sorry, olunaku lw'eggulo ekiro ne wajjawo tate waliwo ekibalusikidde mu bbaasi ng'eri erungala mu bitundu by'Empigi. Tuba tukyali ku ekyo ne batugamba ate waliwo bbomu esangiddwa ku batabata. Tuba tukyali awo n'abennamasuba ne balipootinga. Tuba tukyali awo ku nkulu ng'ekibuye ne balipootinga. Nakyemalira akuvuga sipiidi y'amaanyi. Kakati kino kyeraga lwatu nti mu bijambiya ategedde twamubuuse. Kakati mu kijambiya alabika w'enjogerera avuddeyo. Kakati obwanga aboolesezza mu bitulika. Teweerabira nga bbomu yakatulikira wano mu mbizi. Echanja omwogezi wa polisi yavayo n'akola statement n'agamba nti kyeka buno obutujju bwa munda. Nakyemalira oluvannyuma lw'okukiraba nti kimulidde, kubanga engeri gye baadde bakirese nti bwa munda baadde baagala kiteeka kuffa abannuupu era bakwatireko abakulembeze baffe. Wabula oluvannyuma lw'okukizuula nti tubalidde akawaani ne bakyusa statement. Olwaleero balaga nti akabinja ka ISIS akabatujju kewaanyi mukeka akubye bbomu ekyanja. Teweerabira nnakyemalira gye buvuddeko yapangisa PR team, kampani ya PR ey'amaanyi mu nsi eno gye sigenda ku mentioninga wano, erongoose mbu ekifaananyi kya gavumenti ye mu nsi z'abazungu. Kaakati eyo ttiimu bwe yalabye nga kino kitandise okuba nnakyemalira n'ebagamba mukyuse. Kakati nnakyemalira lekera okutufuula abasiru, kino wakitandise kkiriza kikulidde. Njagala omwogezi bwe babagamba nti ICC yakoze obulumbaganyi buno ku Uganda, njagala omwogezi wa ICC yaba avaayo ayogere nti twabombinze Uganda. Bwe kitaba ekyo, omukulembeze wa ICC aveeyo ayogere mu katambi titwabombinze Uganda, then awotujja confirming tiddala kituufu ICC. Naye awatali ekyo temukyasobola tuzannyira ku bwongo emyaka n'emyaka. Obukodyo bwammwe mwe mutufugidde ebbanga kirabika tububuuse kati muli mu kwerepeatinga. Kirabika obukodyo bwammwe banna Uganda babubuuse kakati mutandise okwerepeatinga. Naye nga kyonna kyekiri, buli gavumenti enaatera okugwa genda otunulye gavumenti emyaka gyayo ezisembayo, emyaka gya gavumenti ezibadde zigwa ezisembyeyo. Bino byebikolwa byebimu ebibadde nga bikolwa ku bannansi. Ebino byebikolwa bimu ebibadde bikolwa ku bannansi. Kasita olaba nga gavumenti etandise okutigumbula bannansi ewatali kutya namu, nga tefaayo banandaba batya, nga tefaayo banaayogera batya, omanya nga bumanya
nti akaseera kayo kaweddeko era wano gambira kugwe munna Uganda alaba VDN ndigwali eyo yongeza omuliro sharinga VDN tuke ku buli muntu twaze ku nkola ya seriza seriza VDN nabagamba ya koze samani fetukoze sabuongo atenga mukakas tugenda kumuwa buli munna Uganda tibwa omukulu ya vaina statement embizizino ye atesa na abatemube ntigendo otemule nze chibonde zo chingendo kuwa cha kuvuma mbizi yateka okoti yeye nachema yayo ikaguta Museveni aye mulamuzi nemukunganya obujulizi yesaba wabi atera yesaba oleresa ngabo maragu okuti gumbulo omuntu ngakukuka muvi ekibonerezo kuvumwa mbizi obulamu bwabanna Uganda kati olwalero bugulwa na chivumo cha kuvuma mutemu mbizi naye atenga bwe tumanyi omutemu bwe tumumanyi wane waffe mu Buganda abasajja bonna ffenna tuli basajja Kabaka wa Buganda abeera Ssaabasajja kakati abantu mugenda okutemula abantu bwe babeeranga mbizi obawe babanga ddala kituufu bombizi kitegeeza ye abatuma ye Ssaababizzi